waffe Joseph Serwoza mu malala getulina omubaka omukyala owa Kampala munnamateeka Shamim Malende yeekokkodde gavumenti olw'okukuumira abakyala emabega ku nsonga z'amateeka n'eddembe lyabwe ekiviiriddeko ebikolwa ebibatyoboola okweyongera. Ono okwogera bino abadde atongoza enteekateeka y'okumangula abakyala mu mateeka n'eddembe lyabwe n'ekigendererwamu okutumbula embeera zaabwe. Omusasi waffe katuwe ebivuddeyo. Obutamanya mateeka kye kimu ku kisomooza abakyala kye basinga okusanga era kiviiriddeko bangi eddembe lyabwe okutyoboolwa era bangi tebamanyi bayinza kuddukira kufuna buyambi mu nsonga z'okufuna obwenkanya naddala mu mbuga z'amateeka. Omubaka omukyala owa Kampala munnamateeka Shamimu Malende yeekokkodde gavumenti olw'okwesuulirawo gwa Naggamba kukumanyisa abakyala eddembe lyabwe eribaweebwa ssemateeka ekintu ekyongedde okubakuumira mu kunyigirizibwa. Ng'amanyi eddembe lye tanyagibwako bibye olw'ensonga abaamanyi nti ŋŋenda kukozesa muwaatwa guno oba mukutu guno na guno nfune obwenkanya. So n'olwekyo ensonga y'amateeka yeekulembera byonna. Ky'ova olaba nti ne bwe tubeera twogera ng'abakulembeze tugamba nti buli mukulembeze yenna alina okuwa ekitiibwa amateeka. Mu mbeera eno Omubaka Malende atongoza kaweefube w'okubangula abakyala ku ddembe lyabwe kibayamba okumanya kye bayinza okuddukira singa babeera bafunye obuzibu. Twagala abakyala bamanye ebikwata ku mateeka ne wuwa gye basobola okujja obwenkanya. Bannamwandu ababbibwako ebintu, abakyala bali eyo abakola ne babbibwako bizinesi zaabwe, omuntu agula ettaka nga tamanyi kyakukola. Twagala okusomesa abakyala eddembe lyabwe bamanye wuwa gye balina okulaga ne wuwa gye basobola okufuna obuyambi. Era tuguddewo ofiisi zaffe okuba nti tutaddewo desk enaayambanga abakyala. Kaweefe ono tugenda kumutambuza okwetooloola Uganda yonna. Ng'oggyeko obutategeera mateeka, abakyala bangi balemererwa okufuna obwenkanya olw'ebbula ly'ensimbi. Kyokka Omubaka Malende ategeeza nti mu nteekateeka gy'atongozza bino byonna byakugonjoolwa. Abantu bonna balina okwenkanankana mu kuweebwa ekitiibwa kubanga teri muntu ali waggulu w'amateeka, ate buli muntu alina okufuna obwenkanya mu mateeka. Bo abakulembeze mu muluka gw'ebutabika ekisangibwa ebbiina bagamba nti abakyala bangi mu kitundu kyabwe banyigirizibwa mu ngeri ez'enjawulo olw'obutamanya mateeka. Mwana tuwooba oli mukyala ogamunaye sigenda kulwana na mwami oyo kubanga ansingako mu kumanya ebyamateeka ebigenda mu maaso. Omusajja oyo n'agenda kuzaalamu abaana n'agaana obbalabirira. Noyagala mukiyise mu buntu, notayagala agenda ku eroosi, notayagala agenda ku poliisi olw'ensonga nti mwabazaalira ku poliisi. Naye tutwala mateeka okukkaanya kugaana. Twagala tugamanye amateeka tumanye. Nandyagadde ogamanya nsobole okufuna obwenkanya nga bwe tusaba ne gavumenti nayo etukwatireko mu mateeka ago gabe nga tegatumenya nnyo ng'ate era tegatuyisa bubi. Ono oluvannyuma Addukiridde abakyala abalina abaana abaliko obulemu kwekereza ya St. James n'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Tugabanye nabo kye tulina ne tubeera nga tulidde nabo, naye ng'okusingira ddala tutadde essira ku kuyimusa amaloboozi g'abantu abaliko obulemu nti nabo bantu. No, wekiba kize gwonna guba mukisa Katonda abaine ensonga lwaki akoze ki, tugaane kitwala nti omukyalo yabazadde omwana aliko obulemu wa kisiraani oba wa kipali. So sensitization yankizo nnyo eri abaami bakkirize ekyo kyonna ekiba kize. Kulikayo nnyo omusasi waffe ensonga y'amateeka n'okubangulwa mazima nkulu nnyo.